era ensonga eziriwo ezitambula za bakansala abafuluma eggwanga ne bagenda ku kyeyo era KCCA egamba nti basigala basasulwa. Akulira KCCA gwe bayita Kisaka agamba nti abakulu bano naddala aba NUP bafuluma eggwanga ne bagenda ku kyeyo naye basigala basasulwa. Bigambo bingi ebitambula ne Kyofa naye yabaddeko byayogera minisita wa Kampala nsonga nyingi naye kyamukisa mulungi nti olwaleero ndi ne muganda wange Masembe okuva mu United States era nga y'omu ku bakansala aboogerwako ne muganda wange Kalule bensobodde okufuna right now so ngeno tugenda kuba tugi followinga nti be bamu ku bakansala abadduka naye nga basigala basasulwa. KCCA esigala ebasasula era nga baagala omusango guno baguggulewo ku bakansala bano abadduka naye nga bafuna omusimbi gwa gavumenti ate nga bali ku kyeyo. Mwana Masembe wanjisebo nkulamusizza. Sebo neyanza nnyo okubeera nawe Faruku muganda wange tuvudde wala ne Faruku naye nga soka weyanjule muganda we soka weyanjule amanya bampita Masembe Elimia. Yes nga ndi eria TV oba batwetumya abantu debalaba anti abantu basalawo ne bagamba muno wadde wetumya erinnya linabo ne balikalizaako ne bankazaako omubi Masembe. Ndi musajja munamawulire ndi videographer ndi photographer ndi camera person ndi munabyabufuzi munabyabufuzi nze road kansala muna ati Kyagulanyi tugulirawo fena natulabula nti musobola okufuuka kye musobodde. Osinziira wa? Sinziira ndi mu America sebo. Oli mu America. Anti kati Masembe ensonga eziriwo muganda wange nsonga za KCCA bakansala mwafuluma eggwanga ne mugenda Dorothy Kisaka agamba nti musasulwa omusimbi era ebifo byammwe ate nga biri vacant. Kaakati awo ensonga ze twagala ssente za gavumenti muzirya ate nga muli ku kyeyo. Kakati nsaba otangaaze bannayuganda ensonga zino biki bye mulabanga mmwe? Neyanza nnyo Faruku okumpa omukisa guno neyongera okuddamu okubalamusaako abantu mwenna abagaji musinzira okutuwuliriza. Amannya nze Masembe Elimia oba omubi Masembe Bantuma. Era Faruku neyanziza nnyo bulijjo tusaba nnyo tubeere nga tulabikirako ku TV za Uganda munnaffe ne kwe twakolanga ne kwe nakolanga ne munne tebatuwa mukisa TV za Uganda nina storage nalabye ku NBS nga abakoze narration boogera ebintu ebikyamu mu bakansala 20 ne MP munnaffe Mwami Nsereko Muhammad ne nava mu MP abadduka osimanya bakansala 2 abadduka fe tuli abantu si babiri kusitewolo tuli abantu 6 kuliko abenaalemu kuliko n'abeNUP ne NBS ye neekuliriza nti abeNUP abadduka lwaki tagamba abenaalemu kuba n'abenaalemu bavaayo nenga buli muntu ayina ensonga ye Faruku eba yamujja Kampala okumuleeta mu America oba okugenda Canada. Kyegeera kati ate beboogera mbuno abamu bali simanya Australia abamu bali luddawa baka tuli ya mu America na Canada teri ali Australia simanya wa mu bumpimpi TV zaffe ze Uganda zava ku mulamwa ziraga ebintu ebitali bituufu lwakuba baagala kuba Kyagulanyi. Kyegeera Faruku kati ensonga zino tumaze omwaka mulamba omanyi bannaye Kyagulanyi we bali kujja nkweyanza omuntu tumaze omwaka mulamba tetusasulwa ssente ebintu ebyafuluma nadda naye ffe tetufuna mukisa nga olaba Mwami Kyagulanyi bamugoba ku TV ya ku CBS tachakkirizibwa kukyalayo naffe tebatuwa mwaganya tebatuwa chance ku TV ze Uganda kwogera saidi yaffe abali eno. Okyegeera Faruku kati omuntu okuvayo n'ayogera n'akola omutwe nti abeNUP abadduka ate nga kuliko n'abenaalemu teri yadduka ne baganda bange sigamba mbu kwewolereza oba kugamba muno Faruku oba muno
wolereza kibiina Kyagulanyi Kyagulanyi ekyamuleta kubeera n'amazima abantu babeere n'amazima TV za Uganda si kubawalana mubeere n'amazima mamwogera ebintu teri kansala yadduka kuba teri muntu adduka omuntu oba n'ensonga yeekuleesa eno nze Faruku najja kusoma otegera gavumenti yaffe egenda okuddako eya Kyagulanyi tulina okubeeramu n'abantu abasomye nze ndi mu line ya entertainment bwe mazize eno n'ensoma kwa kati nali njagala kusoma bya firimu n'ensomayo emyezi egyasooka ena neŋŋamba naye ate obusawo bukulu nnyo kuba kati Faruku ngenda kusoma bwa bannansi otegeera kuba nasomayo gundi yasooka certificate ya nansi kati twawumudde tumukumula ngenda kusoma bagita abali mu America bakimanyi bagita European bagita European gyeri mu kakalabya kati omuntu yenna awakana mbuno gundi teyajja kusoma bana abannaffe abaagala okuba Kyagulanyi bagireetedde mu nsonga ya mpuuga ng'eguddewo etya anti mwami Nsereko yavuddeyo Muhammad Nsereko MP gwemba mmanyi mbuno omuntu yasoma obwalo oyo manyi munaye Faruku olaba olumu ekintu olumu sikujerega mwina bannaye abawagira mwami Nsereko sikujerega ne wegaba amazima gabe mazima tosa kulaba omuntu avaayo nga tumumanyi MP Saidi endala lawyer ng'ate kyemmanyi mugezi n'ovaayo n'oyogera ebintu ebitali bituufu nti bakansala bafuna $8,000,000 oyogero kyamtu era Faruku nkusaba video giragira abantu bagirabe ogamba temba bakansala tufuna $8,000,000 abeero sifiri kati kamba kwawulire bakansala ba mirundi ebiri fe tuli ba road kansala nga olaba road mayor ina road mayor fe tuli ba road kansala tuli kwero C5 bali abalala abeero sifiri bafuna $1,000,000 zabatwa take home bafuna $1,000,000 bali mu $1,300,000 neze batwale waka government esalako bababenda na 2 oba meka negative kati neyogerera nganza aba LC5 tufuna $5,000,000 Faruku owulira 5 ne basalako $2,000,000 n'aba government ejjako $2,000,000 ne tufuna $300,000 kati mwami Nsereko $8,000,000 ze yayogedde zagenda agamba abantu bafuna $8,000,000 azijja luddawa mba njagala nnyo Mwami Nsereko nkusaba bw'onooba ofunye omukisa uli mpuliriza nze bampita Masembe ONUP njagala nnyo ne twogera amazima kuba tetwagala tuyombagane ne bannaffe ab'NRM oba Mwami Nsereko oba okolera ani simanyi njagala nnyo n'obeera nga tubeera nga twogera ebintu kusinziira ku layini yo nga ggwe nti bagamba oli lawyer ate okozese common sense mubatya amagezi amazaale makulu nnyo Faruku okulimba abantu eggwanga okugirimba ovotya n'ogamba mbu abasasulwa nga ffe tumaze omwaka mulamba Faruku wano mu America umaze okusoma oba wakatuuka nga bakuwadde okujja okusoma totuukirawo mu kusoma osooka n'olwo emyezi ng'ebiri 3 esome ne litandika n'otandika okusoma kuba nasooka nendako nentandika okusoma Faruku tosobola kungamba mbu n'ogamba mbu omuntu tulina amabaluwa gaffe obukakafu bwonna obulaga mbu twajja kusoma sipiika wa KCCA olutalo oluli ku Sitewolo Mwami Lukwago Elias mukwano gwange tuvudde wala yagamba yalina olukusa olutugamba okujja tulina okuwa ebitwogerako muno okusaba olukusa okujja okusoma kyokka ate amateeka era muganda wange kuno kuliko muganda wange bamita Mushiti Kakande agenda kuba kunyira kuba ye munamateeka ajja kweyongera okubuulira ebigenda maaso naye nkugamba nti sipiika Zahara Lwirika sipiika twamutegezaako babona ntubakopingirako teri atalina bbaluwa etukkiriza kujja kusoma ne batukkiriza okusoma kyovula Mwami Kyofa minisita wa Museveni Mwami Kyofa yavaayo n'agamba n'awa direction abo nti musasule abantu muli mu bumenyi bw'amateeka era Mwami Kyofa wawamulabye yagambye abantu bonna kuba yajja n'okujja mu Ebulaaya Mwami Kyofa minisita yamanyira okumanya mbu tusoma n'okusoma niyo ngamba otya gunno nti akakundi munno mwe mwagala kuyisaawo bintu byammwe bya mpuuga muvuddeyo saawa eno gwe Mwami Nsereko Muhammad gwe manyi MP nze ndi mubanzalawo ku Lubaga Road Faruku Nsereko waliwo eryabeera kodi Kampala tweriranye nze ndi wa ku Lubaga Road wansaawo naye okuba omuntu gwendowooza mbu nno Mwami Nsereko sikulumba era ntwala bulungi oli musiramu munange sikulumba naye n'omukulu bamubuulirira n'odda mu layini Mwami Nsereko toleeta bintu bya mpuuga mu nsonga zaffe bakansala toleeta bintu byaba MP n'obikyusa ate n'obiza kuba MP ku bakansala mwakuba yagala kuba kibiina ky'NUP abantu bogamba basasulwa tetusasulwa Faruku nkuddiramu bakansala abagenda Bulaaya bonna tebasasulwa Elias tetusasulwa Faruku ozinga waliwo abalinye ennyonyi leero abo bali mu kusasulwa waliwo abalinye kubanga kigambo olina okumisinga entuula nnya nga tolina bukakafu bulaga mbu ki ekyakututte nawo ne batandika obutakusasula neffe twavaayo tusabye Faruku
abali ku medical leave abenaalemu olwo abali ku medical leave lwaki omuntu mwami Nsereko mukuliriza NUP mbu mwagala kuyisaawo mbuga bw'aba yabba miliyoni 5 muleka atule n'akazitoke akazito ka mbuga ke miliyoni 5 tokaleeta atokazze kuffe mwakuboganyo tusasula Faruku ekinnuma era mwami Nsereko nkuddamu okusomesa ensonga sente dayonoonyereze mwami Nsereko genda ku sitewo oloboli oli MP osolo binoonyerezaako genda obuulirize oba batusasula kuseolo gendo obuze abali ebweru abeeru C5 waluwasa sura ya D10 teba tusasula Faruku ate ekirala Faruku sente zifuluma mu budget owulira Faruku sente zifuluma mu budget ani azirya olaba bagamba muno kati gwe mwami Nsereko gendo obuze ani ali asene za fezi fuluma oba bazitusasula weziba zifuluma ani azirya mwami Nsereko oba toleta mpuga kumutabuka mu bintu kuleta mpuga waba yali akasente kamula kida kuchekera mpuga swala na chikolimo kyo toleta chikolimo Mazembe oyagala kungamba nti kubanga Zahara si speaker wammwe kubanga Zahara yalina okwanjula ekiteeso kino ewabakulu naye kuba story eno nziwe nabadde ngisoma egamba nti Dorothy Idi wa council city council agamba nti waliwo mwe bakansala abagenda muli musasulwa naye nga ate ebifo bino biri vacant kakati Chofa ate Chofa ye n'agamba nti ebintu bye mwagala otandika bijja leetera KCC ebizibu owulira ebiri mu story eno kati kwegamba nze sigitegeera kyovola beera njagadde mbafune mukunyonyola Faruku kiriwo ekiti waliwo minisita Chofa ne wabeerawo Idi yes Minister yabasinga Idi amaanyi Kisaka owulira kati Minister Chofa yagamba Kisaka ojja tuleeta obuzibu ojja kuleeta obuzibu osula ekitongole mu bumenyi bw'amateeka Faruku tosobola mu mateeka tobasa kujja ku musala nga tebakusavinze lupapula mbu bagenda kujjako tebakuwadde ensonga naye manyi okukeera ku makyanga bakujje ku musaala abantu bonna abali dinako Honorable Nabila yamala emyaka emeka mu America wano nga tali mu Uganda nenga asasula simanyi kumbuza Nabila yamale banga mu America wano nga taliyo tachiikirira gundi Muhammad Nsereko MP wafe weka wempe ali mu bulwadde we yali ku medical eno wali abenale musigama mu poleza benale mu wali abali ku medical fe twajja kusoma government yesinga okusindika abantu ogenda okusoma Faruku madamu na gundi ono ani Namboze yamala mwaka munamba mu America wano lwaki yali asasula Speaker Zahara Luyiga bayisa mu council nti tudizibwe ku musaala naye ebyo obufuzi ebiri ku sitewoolaawo batusaba obukakafu Faruku oba tuli mu kusoma ne tubawa obukakafu twabasindikira obukakafu amasomero amabaluwa buli kimu kyonna babirina tewali kye batalina era Chofa n'abagamba abaana babawadde obukakafu lwaki mubawasse ne mwagala kutukubya mu mbuga z'amateeka kati bana babuukira eggaali abagala okuyisaawo ebyampuuga okuba yalya emiliyoni 5 n'endala zaategula okubuzaabuza abalonzi okitegeera kati bagala tebiteeka kubbe ffe tuli mu butuufu bw'amateeka era n'abantu baffe tubakiikirira bulungi buzibu ki waliwo obuzibu obuli emakindi mpozi ng'ojja kupingamu omuntu atakwagala ajja kwogerera bubi ki Faruku omuntu alina ekikolimo ye muntu alidde sente ya Museveni nti olidde sente ya muwi w'omusolo ani kuffe yalidde ku sente ya muwi w'omusolo yenga lwaki ndya sente z'omuwi w'omusolo Faruku nze okujja eno okusoma nsoma kukomawo mu gavumenti yaffe ddako ndabe nga nina kyengatta ku nsi yange nze nsomerera abantu bange kuba gina ekinnuma ne ngamba nina okusoma kino ensi yange erina okutuuka weetuuse gwate oddira otya oleeta ebintu byampuga ate obigatte muffe kyokka KCC eri mu bumenyi bw'amateeka teyagala tusasula ssente omwaka mulamba neffe yakuba TV za Uganda zaagana okuzannya sayidi yaffe beekubira sayidi yaabwe okyegeera Faruku okuba sayidi yaabwe kati olutalo oluliwo olutalo waliwo olwa Chofa olwa Idi n'olwa Lukwago anti kati Idi agamba awandiikidde Lukwago ebbanga lyonna naye Lukwago taziddamu ebbaluwa zammwe lwaki musasulwa nga ate mwagenda ku kyeyo Lukwago mbu yagaana obiddamu lubona Lukwago buli omu mwonna kati kakugambe mwami Lukwago batugamba mbuliye nti yalina okutuwa obukakafu tulina okusaba nga tugende bweru ne twamukopingira owulira bonna twabagamba ffe sipiika ku sitewoolo yabanga boosi waffe gwe tulipootinga ensonga ne mu kanso yakola Zahara
yawandika dda bonna n'agamba buli ali ebweru ali mu butuufu zaala n'abawandikira bonna bakimanyi owulira bulaza ne bamaliriza nga bagamba mutuwe obukakafu tubawadde obukakafu kyofa minisita n'abagamba mumusasule abantu mujja kukubisa kiseranso mu mbuga z'amateeka ne bagaana omwaka mulamba tetusasula neffe teri akomplaininga kubanga obufosi bwe tuluubirira tubulira obwa pulezidenti teri alubi kyova olaba falukusenga twavayo ne tukuba empawa beki nekola beki lwakuba kyatuuse mu kuleeta ekitugyeyo kuleeta okugatta ebyampuuga ate obigatte mu mufu ate bye batasasula mwami Nsereko gw'ovaayo n'abalala begatta ku Nsereko mwami Nsereko muganda wange oba musiramu munnange muganda munnange tuleeta togattika mpuuga kuffe bwe kiba kyabalya n'empuuga yo n'akabinja kammwe kyabalya lwammwe tekyabalya ku lwaffe ffeno tuli mu butuufu bw'amateeka kitegeeza KCCA mujibanja because muli ku official leave ate tebasasula kyotegeeza ate tetusasula kati sente zani azitwala gwe mulama Faruku ani abba sente zaffe ze bagamba mu batusasula nga ate teziriiwo ze batatusasula ani azirya kuba zifuluma kale baziwa balonzi baffe oba tebaagala batujjeko ku kifo baddemu balonde kale muddemu mutekemu kale abantu kale waffe Faruku ze siruubirira kifo kyabwa kansala lodi kansala nze njagala ntebe ya Museveni aveeko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ogambo ta Mohsin. Alhamdulillah muganda wange mpozi mwe Idi Mubarak. Idi Mubarak. Muganda wange kinyambye ate gwe olinamu n'amateeka ate nga wali ku steewo awo wennyini naawe oli ku kyeyo njagala kati tuyite mu mateeka. Yes sebo. Ontangaaze etteeka lya KCCA erigamba litya ku muntu afulumye ng'ekifo kiri vakanti nga ggwe ng'olitaputa munnayuganda aliwulire bulungi nnyo ng'ebintu biri kiriya nga teweekubira kuba mulimu ab'NRM abafuluma n'abanuupu abafuluma kakati naye nawulidde ng'ate akazito bakasinziza kasuulira mu abanuupu kiraka muli bangi ate mulakamu abasasulwa ab'NRM tebasasulwa tangaaza mugwani muganda wange nsaba weeyanjule amanya agange nze Mohsin Kakande nga ndi musajja ebirenge ndi musajja musiramu era nga mpangalira Wambogo essaawa eno ndi mu ggwanga erya Canada kati muganda wange kyensooka okwebaza nti otuwadde omukisa okuwuliriza sayidi eno nti nga bw'owulidde muganda wange Masembe bw'ayogedde TV ze Kampala zonna ezisinga ziri corrupting era bwakyogedde nti wetunulira solo ya NBS ya wastoring nga naye byeyogera bifu byeweereza bifu naye yagiwa coverage ya ddokiika nga 2 naye ebyo byonna twebaza Kyagulanyi okujja kuba tetwali bitegedde oba tetwali birabye ensi byonna teyali bitegedde so n'olwekyo ze ekyokera ddala nebaza Kyagulanyi pulezidenti wange era pulezidenti w'Abannayuganda bonna nti taba kujja oba oliawo abantu bandibadde mu bubuze kubanga abantu tukizudde nti wabaddengawo shadow opposition. I will say a shadow opposition nti abantu babaddenga beyitaba opposition naye nga bo bayisaawo byabwe nti omuntu asobola otutuula ne bamutemererize najja eno n'agamba abantu nti opposition naye nga kisibwali bwe kiri ekyo tukirabyeko ku mpuuga yennyini kubanga si asosobe lead of opposition bangi bonna bannandala mafaabi baddewo naye teri yali afunye service award mu kifo ekyo so ono ena propaganda atambula takwewuunyisa nti bagezaako driving a narrative kubuuza Kyagulanyi na kibiina ky'NUP mu bantu nga bakulembeza nti abakulembeze baakyo be balonda badduka ne balekawo obuvunaanyizibwa kati ekyo kyennyini muganda wange kintwala ku kibuuzo ky'obuuzizza ekibuuzo ekigamba nti etteeka lya KCCA omuntu omukulembeze asobola okutambula okusoma oba tasobola mitendera ki gy'alina oyitamu Mohsin nsaba otangaze bannayuganda gwe mu KCCA wali ki wali kansala wali MP wali ki muganda wange KCCA ndi kansala era nga nkiikirira abantu b'Ekawempe Bwayise ne Kazangola okay tugende maaso gy'emiruka ena
era nga ndi kansala gwoyinza oyita authority kansala oba kansala LC5 owekawempe North 1. Yes. Kati muganda wange ekisookera ddala Uganda lyonga eggwanga njagala bannayuganda bakitegeere nti tufigibwa ssemateeka owa 1995 nti ssemateeka oyo mwami Museveni ne gavumenti ye bazze bamukwatamu ebbanga lyonna nga bwe walaba nti bajja ne bakwata 12 bba okwongera mwami Museveni obuyinza bazze bakyusakyusa ssemateeka waffe okumufuula ekyo kye baagala naye mu ssemateeka omwo mwenyini mu mwaka waayiro namba 3 bayite article eya constitution eyo article eyo muganda wange Faruku ewa buli munnayuganda yenna olukusa okusoma. There is the right to education. Inti buli munnayuganda yenna alina olukusa olukola ki olusoma. Kitegeeza ne waba mukulembeze omuntu wa bulijjo ne wabaani alina olukusa eddembe ery'obwange okwongera ku kusoma kwe oba okusoma. So saagala abantu bakitapute nga bagamba nti abakulembeze tebalina kweyongera misomo gyabwe. Ssemateeka ekyo akiwa buli muntu mu Uganda yonna nga mutadde n'abakulembeze. Kati muganda wange KCCN era nayo yennyini okubeerawo kwayo kubeera ddala mu constitution eyo gye nkunyonnyodde yaki 1995 etukuba essaawa eno nti otunuulira article ey'okutaano namba 5 mu constitution eyo eteekawo ekibuga kya Kampala okubeera nti ekijja okubeera capital city ya Uganda. Kati wemala okuleeta ekibuga Kampala nga capital city ya Uganda negenda maaso negamba ekibuga ekyo kijja kuddukanyizibwa wansi wa central government oba gavumenti eya wakati. Okubeera nti kijja kuddukanyizibwa central government eya wakati kitegeeza nti gavumenti nga bwola gavumenti ya Uganda ejja kuba evunaanyizibwa ku kibuga kya Kampala nga constitution emaze okiteekawo nti ekibuga ekikulu. Kitegeeza paalamenti ya Uganda yayina obuvunaanyizibwa obuyisa directives oba regulations oba etteeka erinaafuga Kampala. Yensonga lwaki mu 2010 tulina kye bayita Kampala Capital City Act oba etteeka lya Kampala erya 2010 nti paalamenti ya Uganda erina obuvunaanyizibwa obubaga amateeka aganaalambulula oba aganaalungamya eggwanga Uganda. So ku lw'ekibuga Kampala paalamenti yayisa mu 10 kye bayita KCCA Act eya 2010. Act eyo muganda Faruku ne bannayuganda bonna abawulira nti act eyo ezze ekyusibwamu oba giyite amendment. Nti mu 2019 act eyo we bagyozaamu oba we yakyusibwamu ne bateekamu ekifo ky'obwa sipiika ekitaalimu before. Nti kati ekifo ky'obwa sipiika kijja wansi wa kawaayiro section 8 eya Kampala Capital City Authority. Nti section eyo ey'omunaana w'ogitunuulira naddala akawaayiro C section ey'omunaana akawaayiro C akatundutundu ak'okusatu n'otunuulira n'akatundutundu aka 29 era C nti obutundutundu obubiri bugamba lwatu nti sipiika wa Kampala essaawa eno omukyala Zahara Luyirika ajja beera n'obuvunaanyizibwa obukuuma embeera y'amateeka mu kanso obuteekawo embeera y'obutebenkevu mu kanso n'okulaba nti amateeka gonna mu kibuga oba mu kanso gagobererwa. So obuyinza obwo akiti eyo oba etteeka eryo libuwa gundi etteeka eryo libuwa Zahara Luyirika kubanga ye sipiika wa Kampala. So muganda kino kyonna ekiriwo kye twagamba nti Zahara si alina otuwa obuyinza. Etteeka eryo wona olisoma likuwa bulungi nnyo nti sipiika wa Kampala Zahara Luyirika ajja beera n'obuvunaanyizibwa bwe bumu ne sipiika wa paalamenti eya Uganda.
ate ekyo kyennyini kitutwala mu paalamenti oba njagala okutangaza bannayuganda obulungi nti otunuulira paalamenti erina kye bayita regulations oba amateeka agaluŋŋamya enkubiriza ya paalamenti ze bayita parliamentary rules of procedure and regulations. Nammwe muzirina awo naffe ku KCCA twakastomizing ezaffe kubanga emabegako tubadde tukozesa za local government. Kati kitegeeza nti Zahara ye yabawa clearance. Zahara ati nkutuukirawo awo wennyini muganda wange wenzijaawo wennyini naye njagadde abantu bannyonnyoke kino eky'obuyinza kubanga kitabula abantu bangi nti nga wenkugambye nti KCCA ewa Zahara obuvunaanyizibwa ng'obwa sipiika wa paalamenti kati ekikuntwaziza mu procedure rules of procedure eza paalamenti otunuulira rulu 111 akatundu akokuna sipiika wa paalamenti mwagabira liivu eri ababaka ba paalamenti. Okay, yes. Oba agenda kusoma oba agenda kujjanjabibwa oba agenda kukola mulimu ki sipiika wa paalamenti mwagabira liivu okukola ki eri omubaka wa paalamenti. Ensonga lwaki muganda Masembe akubuuliza nti bangi ababaka wa paalamenti babadde batambula ng'era basasulwa olw'ensonga babadde na muteeka. Okay, yeah, tugende mu maaso. Kati ffe ngaffe olw'okuba nti rules zaffe ku city hall zetwakastomizinga tezirina kintu ekyo tezikijjaayo bulungi tubeera forced okudda mu local government act kubanga before KCCA act nga tennajja Kampala nayo yali local government yali under the local government ngera act ya local government yetutwala era mu KCCA act mwennyini mulimu akawaayo akagamba nti KCCA act wenebeera silent oba wewanajjawo enkaayana ku kintu nga KCCA act tekirina oba tebakirambulula then awo ogendera mu local government. Yeah. Kati wotunuulira ffe procedure zaffe ku KCCA amateeka gaffe agakubiriza enkiiko tegajjaayo kintu ekyo bulungi. Ensonga lwaki tugenda mu mateeka agakubiriza enkiiko mu local government ng'etteeka we litugamba awo wetugendera ku kawa regulation ey'okusatu eya local government kubanga regulation ey'okusatu erikiri egamba bulungi nnyo nti chairperson w'olukiiko y'alina obuvunaanyizibwa bukkiriza omuntu yenna obumuwa okugenda okusoma oba kujjanjabibwa oba kasitaamu ensonga yonna nga yasimba kuba tebuli kuba okusoma kwokka oba kujjanjabibwa wabula digamba kasita amu ensonga nga yasimba amukkiriza okutambula oba agenda kuzaala oba kukola ki waddembe chairperson w'olukiiko kati wetuli ekiri nti section ana ya KCCA chairperson w'olukiiko yamulambika dda nti Zahara yulika ye sipiika wa Kampala oba ontegedde bulungi nkufunye bulungi nnyo nga ffenna batulanga ogw'okusoma nti ffenna nga tetunnatambula twawandika sipiika waffe nemugamba Madam Speaker nina kagundi kakano kenfunye okwongera ku misomo gyange kubanze nsoma mateeka era ndi ku masters nemugamba muganda wange nina owekitiibwa nina ka scholarship kenfunye kakano badde nsaba ngende nkole ki ngende nsome n'azikiriza mu mateeka nga we gamugamba. In fact ate suppose ekikwewuunyisa etteeka terimugamba namugamba nti oba mpandiikire nti oba nzikiriza oba agaanye limuwa ebbeetu waddembe okuŋŋambisa n'omumwa nti Faruku nkukkiriza. Okay. Naye kati ffe twagenda ne mu maaso ne tumuwandiikirira naye n'ateekako obuwandiike nti mbakkiriza so ne tuba nti tutambulidde mu mateeka. So omuntu avaayo n'agamba nti abantu balekawo ebifo byabwe ne badduka ne batambula ne bagenda aba akyerimbisemu bwerimbisi
kubanga aba ayisaawo ebibye. Kati bwana Mohsin, etteeka lino we muba mugenze ku liivu linnyonnyola mulina osasulwa temusasulwa? Etteeka this is an official leave, omuntu oba olina omusasula. Yeah. Kubanga aba ayise mitendera mu tteeka mwennyini. Gavumenti yennyini mu KCC awo nno technical side eno yennyini. Era njagala Faruku oli musajja mugezi era oli researcher. Njagala kati otandika okwetegereza ba technical side eno etali abannabyabufuzi. Eminyanga giri mu technical side baside batambula bo bali ku live basasulwa ne bajjeyo kino ekifaananyi ne bakulembeza aba NUP olw'okuba baagala justifying ekyampuuga nti Kyagulanyi bagezaako munafuya mu maaso g'abantu n'ekibiina ky'NUP ekitali kituuku. Okay. Faruku n'alabye Muganda nga Masembe bw'ayogedde n'alabye Nsereko ng'agamba bakansala bafuna $8,000,000. Faruku nze tekinswaza kwogera musaala gwa kansala kubanga kiyambako bannange be tuli nabo mu bifo ebyo. Abalonzi balowooza tufuna kiralu nti tuli eyo buli kimu bakutunuulidde nga gwayoola. Faruku tufuna omusaala gwa $1,700,000 kwero si 5. Omusaala before taxes nga tebannabagujjako musolo. Naye kweze $5,700,000 Faruku njagala okubuulira nti ezigenda ku akawunti yo ng'omaze okuggyako omusolo gwonna gavumenti egweddiza ofuna $3,500,000. Oyo ye kansala owero si 5. Bannaffe bano abeero si 3 bafuna $3,500,000 nga tebannaggyako omusolo. Bwe bamala okuggyako omusolo nabo bafiisa millioni zaabwe 2,800,000 oba 2,700. So saagala mwami Nsereko alowoozese bannayuganda olw'okuba nti ayagala okunafuya mwami Kyagulanyi n'ekibiina kya NUP agamba abantu nti bakansala bafuna $8,000,000. Ensonga eno giwoba ogigenderedde ezze nnyo mu mawulire olwa Mpuuga. Mpuuga yayita gye yayita tubagezezaako mukuba omukono ate akasente naye mugumu kubanga takyalina kyakufiirwa. Okay. bino byonna bikuba bamukuba omukono naye agamba ye tava ku ki takyalina kyakufiirwa takyafaayo batadda mu byabufuzi oba takola kinzira nali mmanyi nze ng'omu nti Richafene eyagwa minisita nali musuubira okubeeramu naye kyanneewunyisa munnaaye ndowooza bamulinzeeko amale okugwa fulaati awo nga tebakyali kyakwekweka. Kyova olaba ojja kutunuulira bonna aboogera nga beNRM kubanga si bakansala b'NUP bokka be baatambula. AbNRM bonna baatambula naye teri aboogerako baliko NUP baliko ekikwewunyisa nno. Njagala okwogera ku kintu kya minisita Mwami Kyofa Togabye. Etteeka lya KCCA liddira ne liwa minisita wa Kampala obuyinza bungi nnyo nti minisita asobola n'okukyusa resolution gye tuyisiriza mu kanso. Nawe tutuula wali ne tuteesa ekintu minisita alina obuyinza obureviewinga decision eyo n'agamba awo okusinziira ku kyemwayisiriza n'okusinziira ku gavumenti pulaani oba kyerina mu nteekateeka kino tekijja kukola kikontana. Minisita oyo yennyini alina obuyinza obulagira iddi wa KCCA omukyala Dorothy Kisaka nti ejjanga directive nti kola kino okusinziira ku buyinza bw'alina. Buzibu ki obuliwo wakati wa Kisaka ne Kyofa? Because Kyofa amugamba nti etteeka lijja tukwata, KCCA lijja gikwata eriyirira abantu ate tugenda mu kkooti bigenda kuwanvuwamu. Ate ye oli agamba nti emisala gistopingibwe, Idi agamba emisala gistopingibwe, ate Kyofa amugamba ebintu ebyo tobyeyingizaamu bigenda tuleetera obuzibu. Abaana bali mu mateeka gye baagenda. Buzibu ki obuli wakati wa minisita ne Idi? Ati kati ekiri kikuza Faruku nti gavumenti eno engeri gyekolamu ebintu bya kimafiya. Kati ojja kusanga
Kisaka kyekikwewunyisa nti abadde atambula mu kibuga omwo ne Muhoozi okukiza enguudo onfuna bulungi nnyo nti Kisaka yakulaga nti amaanyi ge alabika alina gy'agajja. Okay. Kyogolaba tagondera na mukama we gwamanyi nti mukama we gwa minisita wa Kampala ba mukama wa Kisaka emirundi 10 onfuna minisita wa Kampala ekyo kyakola kyofa okuvaayo n'agamba Kisaka nti etteeka lijja tukwata yakoze omulimu gwe etteeka kye limugamba kubanga akuwabudde nga institution ng'ekitongole kubanga ekitongole nga KCC ekiri wansi wa minisitule ya Kampala ekiri kyenkunyonyodde ne nkugamba nti obukuubagano obuli awo bwa authority naye ng'etteeka lirikiriya likulaga nti minisita wa Kampala alina obuyinza obusinga ku bwa Kisaka kubanga Kisaka aba alina kuripootinga wa minisita. Okay. Bwana Masembe. Faruku, olaba nga bw'oyo nga gundi wakugambye. Moshi. Kyemmanyi amawulire gatuuka buli wantu ate abantu abatuwuliriza baagala okumanya amazima. Senga obadde osobola okugenda ku Sewulo n'obuuza omusajja oyo. Omugambe bano abantu abagenda mubasasula sente ziragawa oba mwagala namwe kuyisaawo byammwe byampuuga sitayo. Anti kati Idi tasobola gamba nti musasula kitegezo wa finance ye yamugambye nti ffe Bamasembe tubasasula era ne transaction zizino. Faruku. Lwabutaagala kugira bintu kubalabisa kulaga oba bukakafu oba kukola buki naye tewali okuva omwaka mulamba gwe twajja waneeno teryafuna yadde 10 lwakwaffe twali twakivaako Faruku nga tugamba tuluubirirwa ntebe eri ennene katubaleko wasente bazitwale tuluubirirwa ntebe ennene naye okuva ebavuddeyo ate ne batandika okuwayiriza Kyagulanyi waffe bamuyingiza mu bitakwatagana ebitamukwata nako ddala awo kyenkugambye nti nno kwe kuvayo naffe tubuulire ensi amazima nti abaami abo sente zaffe ani azitwala bazirya ziragawa zebagamba zebatuwa mu bumpimpi nti mpuuga era Faruku lwakuba nti nno nga wenkugambye sanga onoonya ku mpuuga eno mubuuze ebibuuzo ba Nsereko yosolo ojja mufuna mubuuze Nsereko amateeka yagasomera luddawa okyeteera omubuuze Nsereko akolamu ku research bw'aba agenda okwogera ku kamera oba yava eri waka oba nga alina gyavuddeko najja n'ayogera bwogeza ebintu nga tebikwatagana okyekeera alina gwali mu kuwolereza kuba tosobola kujja n'oyogera ebintu nga Faruku tebatuwa ssente nkuddiramu emirundi kunkumuli ssente zaffe ani azitwala gwe omutwe omukulu ani abba ssente zaffe nga zifuluma wali eri mbu lipooti zabadde mu Kosake simanyi Kosase yaabwe okunoonyereza kuva mu Kosase obukiiko bonna kati olaba Faruku obukiiko bonna obubeera oba ku Sewulo oba mu Parliament obukiiko babuwa olukusa olugenda okunoonyereza example tuba tutula ku bukiiko bw'enjawulo tugenda netunoonyereza ku bye tugenda okulaba nga tuyisa mu kaaso ne muleeta obukakafu abo abaami Bansereko okwogera ebintu obo yenna abatula ku bukiiko obwo bali batubuuzizaako baffe tetubulwa email twazirekawo contact woba ogenda ku live oleka contact bayinza kufuna batya nga waliwo ekyetaagisa okwogerako naawe zonna contact weeziri baali bazeeko ku Sewulo ne babuuza abo abakosasi ne banoonyereza kiki ekigenda mu maaso sente bano basasulwa oba tebasasulwa oba baayogera bwogezi oba basobola okusaba lipooti KCCA Idi n'agendayo n'abantu be ne batwalayo lipooti nga bbe eyaabwe ne bano aba Parliament abakakiiko akakanoonyereza baali banoonyerezaako kufa abagamba abasasulwa kuba olina okunoonyereza kati n'aka kakiiko era akaliyo nako byekanoonyereza si bituufu kuba bo babadde bagamba nti baagala mu proving nti muli ku official leave kubanga mbu musasulwa ate abalala muli ku asylum nga bo baagala mu proving ekyo nti muli ku official leave obujulizi twakabuwayo emirundi togibala sipiika yakabanyonnyola emirundi kati kankugambe okumanya abantu abo balimba sipiika yakabanyonnyola emirundi lukunkumuli nti bannaaye abantu bagenda bamanyi twakawaayo obujulizi bwaffe obwokusoma tetububala mirundi na mirundi bumukomyewo ne tubaddiza minisita Kyofa yakalagira oyo omukazi nga tetunaba nagenda wala bintu kutuuka eno gye bituuse omukazi n'agaana kwegamba buli kimu kiganye kiri awo
kati babibulukuliza mu bino ebyampuuga kubuzaabuza mpuuga bamuleka agenda atuke na musango gwe mwami Nsereko oba okulira mpuuga oba olina ensere negundi buli muntu waddembe okwagala gw'oyagala oba mwami Nsereko toyagala Kyagulanyi muveeko otegeera bw'aba yakuyitako nga mwakuba mwenalaga muveeko omuyaya alina gyali kati otegeera tomugattika tekawo sayansi wa mpuuga oba tomugatte muffe batabani ba Kyagulanyi. So Mazembe mwe kibajjeeyo ku kiryalinga nti ssente temuzikola ki? Tetufuna ssente ate tuli mu butuufu bw'amateeka tetuli mu bumenyi bw'amateeka. Ng'abalala bagenda n'amboozi yajja omwaka mulamba banna bazze batambula teri atatambula kati kagambe Faruku nga mugundi wakugambye awo abantu abo bali mu gavumenti abali mu tekiniko be basinga okutambula myaka ena agenze kusoma myaka etaano myaka meka be basinga okutambula okusoma abo bolaba nga basigala basatula ssente be basinga okutambula ne kati bagala gino emyaka gye tulimu gye emyaka gye tulina okusomeramu Faruku tugase ensi yaffe nasoma nina emyaka 5 obaana ninasandikira kati wano okusoma we mafunya kachansa akajja okusoma kankakozesa enjije nsome nkomewo mu nsi yange ngebe kimu kiryoke kitegeeza waliwo politics mu kitongole awo azanyibwa webale nnyo Faruku era nsaba onoonyereze nnyo otuukeyo onooba osobola njanoonya kuzaala ngenda noonya ku sipiika wammwe oyo Musi njagala tumalirize muganda wange politics ono ani amuzanya omutuufu ani azanya politics mu kitongole kino omutuufu kati Faruku kankunnyonnyole ensonga eno nze ndowooza ssente ezo kubanga njagala baleeta obukakafu bagamba nti tusasulwa balina ekitongole kye bayita ekya human resource balina department ya payroll omanyi njagala bajjeyo obukakafu obujulizi obugamba nti payroll yiino abantu bano babadde basasulwa ssente kubanga kati kyembaza otegeera Faruku abantu bano ssente waliwo azijjayo mu mannya gaffe bo bennyini kuba be balina access ku akawunti ezo kati ssente bazijjayo mu mannya gaffe ebbanga lyonna bagezaako okuwuddisa nti tubadde tusasulwa kitegeeza ripooti gye baatutte mu kkosase yes onfuna kati kiri eri bo njagala bajjeyo obujulizi mu payroll bagambe nti obujulizi buno abantu bano babadde basasulwa ssente oba onfuna bulungi yes so politics oyo nga bwe nkugambye ekitongole kya KCC ekirina politics mungi nnyo nnyo Faruku abantu abo ekito kansa eyo mugiraba nga weetuulaawo abantu Uganda balowooza tulina amaanyi mangi nnyo era bwe bakulaba ng'oyambadde essuuti balowooza ogenze wamalayo naye njagala okujjukiza bannayuganda nti amazima nga tetunnaba kuggyako mwami Museveni mu ntebe nga tetunnaba kutuuza Kyagulanyi mu ntebe Uganda yonna yavunda dda kansa ezo zonna abantu bakola bye baagala ojja n'oyogera oluzungu n'oluvaako n'osaitinga amateeka n'ogavaako byonna tubyogedde tegwe tekikwewunyisa nti abakola abeera enguudo bamaze emyezi 6 nga tebasasulwa bakyakaaba naye nga ssente twasiisa twabayisiza 1,100 babawa nusu 600 ani atwala ezo ssente kati ate bali kuzammwe owulidde zino baziya zo Faruku era njagala munywanyi muganda wange ogule olutalo ku kitongole kya KCCA okivuunike okikunkumule bangi amazima bali mu bifo ebyo batekiniko nga tebalina mpapula za buyigirize tebalina mpapula za buyigirize ojja mulaba nga bamu office mu 2017 n'empapula z'obuyigirize zifuna 220 kitegeeza appointment committee yamu omulimu yasinziira ku ki byonna mu ebiri mu KCCA KCC gye nkunnyonnyola mukama wange daki njagala okugamba bannayuganda bonna bannaaye nti bino obutalotalo bwa mpuuga bwe bagasse mu bakansala ba Kampala tebulina makulu mpuuga amazima ensi yonna n'omunnayuganda ow'e Masaka n'omunnayuganda ow'erira akimanyi mpuuga yalikuba 5 tugezezaako omukunkumula 5 naye alemye mpuuga yapushinga kintu
Mpuuga yakulembedde ekintu kino ky'olaba Nsereko ajja kuvaayo bangi bajja kuvaayo n'atali Nsereko yekka. Okay. Neyanza Musi ni sibula abantu sibula abalonzi bo sibula abantu. Abantu bange mbagaliza ide nnungi nsaba amakirize edduwa zaffe zonna ze twasabye ku lunaku lwa Arafa. Abalwadde abajjanjabe abawonye ku Allah ye muyinza wa buli kintu. Nyongera obbagumya nti buno bonna obusongo buliwo obutonotonotono buno bujja kuggwa. Kyagulanyi teyeetaaga yingira mu buno obutalo obutonotonotono. Njagala abantu ba Uganda babeere focused. Okay. Nti tulina kujjako mwambi Museveni y'ensonga lwaki abamu ku ffe tuli wano kwongera ku buyigirize bwe tulina. Nti ngende ng'amazima nsobola bwe bampa akakiiko ka kosasinze mwennyini mmanyi ekyokukola n'akakiiko ako. So nyongera bannayuganda obagumya n'abantu bange ab'ekawempe nti munnaye mbatuukako nkola kye nsobola ng'omuntu mu busobozi bwange yadde sifuna musaala naye obuweereza mbutuusa. All right.